TV woli wetuli. Pozi abaganda bange abala programu eno kama yebazi basobosezza okubanga kwetuli olunaku olwaleero n'okuyiga ekigambo kye. Tugenda kubanga tutandika tuwuzeeko limba luno katono tulyoke tutandike katugende ku butimbe butereevu olwakadde tunamala okukoma tujja kutandika n'okusaba ate tulyoke tutandike programu yaffe katugende ku butimbe kati. Nantwala mwoyo ku lusozi olunene oluwanvu nandaga ekibuga ekitukuvu Yerusaalemi nga kikka okuva mu ggulu ewa Katonda nga kirina ekitiibwa kya Katonda kumasa kwakyo ng'ejjinja ery'omuwendo omungi. Naye alisangula buli ziga mu maaso gaabwe, era okufa tekulibaawo nate, so tewaabengawo nate nnaku newankubadde okukaaba newankubadde okulumwa, eby'olubereberye biweddewo. Katugende mu maaso n'ekyokuyiga kyaffe ky'olunaku olwaleero. Mpozi mbakulisaayo mu luyimba olwo tujja kubanga twongera okulaba oba okulya ebigambo ebyo omundi ogunaddako olwakadde ndi kagenze budde bututambuddeko okwo naye
katukozesa eddakiika zino ezisigaddeyo yadde entono so okubako nekituyiga ekinene. Tugenda kusooka tuweeyo okusaba nga tutandika programu yaffe olunaku olwaleero aye tulyoke tutandika okuyiga kwaffe okwolwaleero. Katonda waffe tukwebaza kuba otusobozesezza okuba nga tuzze okuyiga ekigambo kyo. Tusaba omwoyo watubeera era tulungamye mu kuyiga kwonna kuba Yesu Kristo omulokozi waffe. Kalugende ku lutimbe tutandike ekyokuyiga kyaffe eky'olunaku olwaleero bwe tuti. Pozi tugenda kuba nga tutandika kalugende ku lutimbe tutandike olwakadde nti nako kagenze. Kalugende ku lutimbe butereevu kati tutandike ekyokuyiga kyaffe. Pozi tuzze tuyiga ekyokuyiga kino eno tusabbiiti eri tulina bwe twakoma ministry bwe tweri Word of Professor Ministry. Bwe tuba tugenze maaso olw'ekiseera kye tulimu tulaba embeera egenda maaso mu nsi obutabanguko n'ebiringa ebyo byonna bitwongera okutulaga nti ekiseera kye tulimu kyekiseera ekisembayo ekyokudda kwa Mukama waffe. Embeera eno y'obutabanguko, okwekalakaasa, ebintu byonna bigenda maaso, violence yonna egenda maaso gy'oyinza okulowoozaako byonna bigenda maaso. Naye Mukama kyatusaba kiri kimu kwe kutunula kubanga ekiseera kye tulimu ekiseera ekisembayo. Entalo zigenda maaso yadde simawanga ku mawanga naye n'ensi mwe tutambulira abantu sekinnoomu balinamu obukubagano, entalo n'ebiringa ebyo, obutakwatagana, ennyombo n'ebirala, naye ng'ate ekiseera kituggwako eky'okweteekateeka. So mu mbeera efaanako bw'ekyo kwe ekiseera kitulina okukozesa kakati okulanga obulamu bwaffe tubuteekateeka olw'okujjako Mukama waffe omulundi ogwokubiri. Byonna bigenda maaso bituzuukuse bitulage nti ekiseera kiweddeyo era tulina okweteekateeka. Abasajja abafuga ensi eno bo batula mu nkiiko enkya n'eggulo bateesa era nga sandero kize nkibagamba entakera yeesembedde. Evangelical leaders basinkana ne bateesa bye bateesa, enteekateeka zaabwe zigenda mu maaso, programu zaabwe zitambula, naye ffe twetaaga okuzuukuka yadde waliwo okutulo tungi, naye nsaba buli kinoomu akozese ekiseera kino kitulimu okulaba ng'azuukuka ng'obudde bukyali kubanga enkya buyinza okuba nga buyise. Byonna bye tugenda nga maaso nga tuyiga byongera okuyamba okuzuuka so okuyamba okwebaka kubanga abantu abasinga kati otulo tweyongedde mu bintu eby'omwoyo, otulo tungi nnyo okusinga okulaba ebyo bigenda maaso ne bazuukuka ne beekuuma akabi akolekedde. So abakulembera ensi eno bagenda maaso batuuza enkiiko okulaba biki bye bazzaako, endwadde bazitonda baziteekawo, bannaddiini bakuŋŋaana okulaba nga bateeseza ensi ey'emmaaso ey'enkya, naye nga baganda bange balaba puroguramu eno abateeseza ensi eno nti waliwo obwakabaka bateekerateekera obwenkya obw'ensi eno bwakabaka bwa Sitaani si bwa Katonda. Obwakabaka bwa Katonda buli bumu, bwe bwakabaka obw'emirembe n'emirembe, obwakabaka obutalina buyinike, obwakabaka obw'ekitiibwa bwe tulindirira ffenna abalindira Katonda. So obwakabaka buno buteekebwateekebwa obugatte ebibiina ebyenjawulo okulaba nga bituula ku mmeeza emu biteese bikkaanye ku nsonga ezimu ezibifaanaganya ezitayawukana bwe batayawukana. Ebyo si bibiina, si nkola za Katonda. Kyovudde aba muganda wange nkugamba entakera nti zuukuka nga obudde bukyali kati kinaba kuba kikeerezi. Bwe twengere mu maaso tulaba baganda baffe bane eno tulaba abasajja bane eno abali mu tulo abeebase enkuŋŋaana nga zembagambye ez'enjawulo, Pentecostals, ba Lutheran, ba SDA of General Conference. Tera nnyo okukozesa ekigambo SDA of General Conference, ndowooza abantu abamu banadde bazuukuka ku nsonga eno. God's Church, SDA is God's Church, but there is SDA of General Conference. Mnotinga ennyo awantu awo abasalawo okulaba nga bajoininga hands with the apostasy era nga enkola zonna ezigenda mu maaso ez'okuwakanya Katonda bazinamu omukono kubanga ababiri tebayinza kutambuliramu okujjawo nga batabaganye. So kutabagana kuno eno si kwa kuteeseza bwakabaka bwa Katonda kugenda mu maaso, naye kuteeseza bwakabaka bwa Sitaani kulaba mukisa na kugenda mu maaso mu nsi muno. So tulaba aba evangelical leaders ab'enjawulo, aba Orthodox, ba Anglican, Methodists, ba Presbyterians, bangi nnyo bosinza kumalo Catholics, SDAs, bwe batyo bagenda bajoininga bakuŋŋaana enkuŋŋaana ezo yadde bazisiga erinnya eddungi naye nga tekirimu kalungi kakirimu. So kyova olaba nti ebintu bingi ebigenda mu maaso, obutabanguko, violence tugiraba agenda mu maaso, abantu bye beenyigiramu bye balimu mu kiseera kino
enkole ebintu ebyobukambwe emitima emibi abantu gye beolesa mu bintu bye bakola so byonna twetaaga okulaba nga tuzuukuka okusinkana kw'abakulu ab'amaanyi bannaddiini nze nkibagamba era nkikonyeeko okulaba nga bateesa ebigenda okuddako maaso byo tebiyimiridde bikyatambula bitambula naye ffe balaba ebintu bino twetaaga kuzuukuka kubanga okukola kw'ensolo eyokubiri egenda okukoza amaaso amaanyi g'akayembe ako ketulaba akakola mu Dark Ages bisembedde bigenda mu maaso era eprogramu eziteesebwa sabbiiti ewedde nabalagako wano sandero engeri wawe batutuuse 28 omwezi guno bwe twakuba amabega byagenda maaso twabirabako mu bufunze statements ezifuluma ku butya bye bateekateeka bulldoze tuzimanye mateeka galimitinga abantu in fact batukane bagamba yadde gamalako abantu eddembe lyabwe ne galina okubeerawo kubanga balina okutuukiriza so byebyo akayemba ako akatono emyaka 2023 tunagitandikako ne tujja kugiyigako mukama nga bwali ow'ekisa waliwo ensonga enkulu eziba zitasobosa kuleka bubaka buno kubanga ate busobola okutuukibwako naye kye tulina okutegeera kiri kimu emyaka 2023 gyakuba mu eddi mu 1844 yatandika 1957 BC paka mu 1844 so kuva mu 1844 paka mu kisa kino kye tulimu twakyali bunnabbi bwa kiseera obonnabbi buno tulababonera obwoka kati bwe tutunuulira tumanya nti kino ekibulayo nti kino kekiwedde kino ekigenda mu maaso naye nga tulaba biri kumpi era bisemberedde ddala tera amanyi nnaku yadde essaawa naye mukama atugamba ffe tuli mu kizikiza olunaku luli tusisinkanizanga mubbi okulaba nga lutugwako ng'ekyambika nga tutegedde so mu mbeera efaanako bwetyo twetaaga kuzuuka na kutunula ng'obudde bukyali endwadde zigenda mu maaso tuze tuziraba covid-19 n'endala nyingi zikyatondebwa endala nyingi zikyajja enkambwe n'okusingako wano tubaddeko mu weevu 1 bagyogeddeko weevu 2 ejja weevu 3 ejja tulaba nga lockdown eyinza okuddamu nebaawo mu mawanga agatali gamu yitaye tulaba nga ekirwadde kyeddamu ne kiyita ne bagamba kyasitudde enkundi era bagenda kwongera okusiba balina amateeka mpaka ge baayisa siga okukaana mawanga mangi nyo ne waffe Uganda twawulidde nti ebintu byeyongedde era mbadde ndiko ne bagamba covid-19 era death nyingi ezabaddewo mu lunaku lumu so cases zisole olunaku olumu zibadde mpitibwa ekitabangawo so tetulowooza nti embeera egenda kuddambega tugenda kisigala nga tugenda mu maaso n'embeera bweti paka mukama waali manya kyagenda okuzzaako naye nga byo omulabe sitaani kyakoze okulaba nga afugaza olyo lw'omwana w'omuntu kulaba nga atondawo ebintu byonna ebiyinza okuopulesinga ng'endwadde oba neteekawo endwadde okuyisaawo ebigendererwa bye nga ye afuga ensi eno setaani kubanga omulimu gwaliko gwakulaba nga akyankalanya buli kimu okulaba nga Katonda bye yakola byonna byonoona n'enteekateeka za Katonda ng'azirinnyamu eggere naye mukama nga tumanyi ku nkomero emuwanguzi byonna byabadde bigenda mu maaso okutya kwaffe tekuliwo abakkiriza Katonda byonna tubirabanga ebya bulijjo kubanga waliwo Katonda asinga byonna era abakkiriza bibeerewo abantu bajja bateekako omukono gwo gw'ekisa ajja kubakuuma so ebyo tebyeraliikiriza muntu atya Katonda ebigenda mu maaso tubeerawo nga tuli banywevu nga tuli bagumu kuba Katonda eyakola byonna ayinza byonna ate ye mulamu asinga byonna tulaba mu paper benedicto tujjukira kiwandiiko kye yafulumya nga bayogera ku universal mororo nti olw'embeera bino mororo ebigenda mu maaso betulaba mu nsi okulaba nga waliwo disorder entalo ebiringa ebyo violence basobola bitambaala mu ngeri yemu yakusaako universal moral law nga principles z'etteeka eryo bazijje ku nkola ya Katonda kuba mukama agakuna kwa sabiro bitakola mirimu gyaffe okuwummula okumusamu ekimala ate bo olunaku olwabwe bagamba bw'olukolako sabbiiti bagamba bw'otagimenya ng'etteeka erijja ate bagenda kukulemesa okugula yadde okutunda atekewo ekipuli ekyabwe kibazze bateekawo okuva mu biseera ebiyise ekya Sande ekyo ekitali mu byawandiika mu kigambo kya Katonda so embeera tulina okugyetegendeeza tugitegeere mpozi sealing time anytime sijja kugamba nti enkyoba kwosa nkyoba luli no but anytime expecting ekimu oba ekirala mpozi tujjukire Sande lokasitemala okwirangirirwa abaganda bange baagalwa probationary period egenda kuba ekomekerezeddwa ku kiseera ky'abantu abategedde amazima ga Katonda probationary period kusaidia Katonda tumanyi nti Kristo ayimufa ekisinga otukuvu kuva 1844 ng'awolereza abantu ba Katonda ng'awolereza gwe nange abeesigwa abaagala Katonda n'abajja eri Katonda bonna abanoonya okukyusa obulamu bwabwe okudda eri Katonda okuva mu bintu eby'ensi azzenga akola omulimu ogwo kuva 1844 nga yimu kifo ekisinga obutukuvu bwe yamala okuva ku nsi nga maze okufa ku musalaamu edi 31 tulabanga bwadda mu ggulu
yatandika okukola nkabona asinga obukulu kabona asinga obukulu nga atangira mu kifo ekitukuvu eky'omugulu mu kyawa Musa nga pattern okuzimba ku nsi emyaka gye kuba 23 gye mbadde mbagamba okuyigako so emyaka gye kuba 23 bamala okumuwa pattern ku kyayina okubanga azimba yakopa ku kyamugulu kwa mugamba kola nga bwolabye era bwatu bwe yakola ekifo ekyo ekitukuvu n'akikola n'essanduku y'endagaano n'agikola Mukama n'amuwandikira ku bipande by'amayinja bye yakola naye ng'ate mu ggulu waliyo origino yaabyo nga Mukama bwe yamulaga so probationary period simanyi wegenda kubeera otumanyi wegenda kumwe ne tulindidde omuntu yali n'ategedde amazima gano n'agagaana n'agajjalira ekiseera kya Sunday kasita kinamawo kuyita tewajja kubawo kiseera kirala mpozi mbajjukizaga ekigambo kino abantu abasinga bagamba Sunday kasine mala kuyita ali okabalayo okupakuka ekyo kijja kuba too late okupakukako kwa kiseera kino bolowooza okupakuka nga Sunday emaze okuyita kijja kuba kiri too late. That is your probationary time. Omuntu ategedde amazima ga Katonda kijja kuba kidde eri omuntu atanaba kuyiga kubaka muno yadde okubuulirako atanaba kubugaana ne muntu yenna aganye message eno tejja kubeerayo enemu probation eyo kubanga otaasibwa so sealing time the 144,000 banamera okugenda okuyisa amateeka gabegana gani aga Sunday n'ebirala byonna nga abantu bafuna bali bamaze okubeera nga omuwendo ogukoleddwa ku nsi ejjudde biliyoni 7 jukira kuineke tutwala kuina na 10,000 majority bagenda kuba bajja ndo kuina na 10,000 bagenda osange nga balamu tagenda kulega kufa naye bali eri abala majority abagenda okubanga bagenda mu ggulu naye nga bagenda kuyita mu kufa abamu bagenda kutibwa persecution abagenda kubanga bali abafa kuva mu biseera kuva ebiri n'abala bonna baze babaawo baze bafa olw'amazima ga Katonda awe mwendo omulala Yokana gwayogerako ogutayina omuntu yena gwatayinza kubala naye ate bene kuna 10,000 eyo special number tegenda kulega kufa era abo bebatambula mwana gwendigo bwe yagendanga bagenda omaliza omulimu guno mu maanyi balwane n'ensolo bagiwangule Bible bweti wetunyonyola so okugala ko oluggi lw'ekisa Mukama agenda kungula ensi ebonyobonyo musanvu nga tanaba kutandika kungula nsi agenda kugala oluggi lw'ekisa wabeerewo kawumpuli agenda okufukibwa eri abatatya Katonda tujjukira Yesu Kristo wanamatwala abantu mu ggulu emyaka 10 gitandike ejina mala okutandika ejina mala okuggwako Mukama dde azukiza abantu omundi ogw'oku second probation first resurrection y'abatukuvu second resurrection y'ababi abagenda okujja okuzukiranga emyaka 10 gimaze okuggwako bwatyo Mukama alokazikiriza ensi y'ekibi atatonde eggulu lijja n'ensi ebya obutukuvu mu butuula nga Petero bwatugamba essula ekyokubiri essula ya 3 pozi nga bagambe ko Sunday law is the close of probation tujjukira Papa Francis Laudatos climate change tugerako encyclical gyewandika yagamba nti ku Sunday Papa Francis onaliko our participation in Eucharist has special importance. Sunday, like the Jewish Sabbath, is meant to be a day which heals our relationship with God. Impose raba Sunday baji gurumiza naye nga tujjukira muno sanctity ya Sunday na gye bateekako si ya Mukama sindi wakwanga Yesu yazuukira nti efuuke entukuvu nno sindi Good Friday Yesu wakuba yafiira nti efuuke entukuvu nedda Mukama olunaku nalufuuka obutukuvu nga Mukama yaluwadde obutuukirivu obwo Sabbiiti Mukama yagiwa obutuukirivu obwo kuva ku kutonda kwansi so nze nga tuyigana abooluganda ebigambo bino nti omuntu yenna wabanga atana bategeera bukulu bwa Sabbiiti tala kutegeera Sabbiiti kyeki tasobola kugikuuma kyobula bajja sigala nga bagivuma bagiwala n'abantu bangi naye omuntu yenna so okukuuma Sabbiiti n'okubanga ategedde obukulu bwa Sabbiiti lwaki agikuuma omuntu yenna okuleka obubbi alina okutegeera lwaki ndeka obubbi alina okutegeera obubi obuli mu kubba alina okutegeera obubi obuli mu kutemula obubi obuli mu bwenzi omala otegeera ebigambo byo n'ogamba nti kino kyenkola kiri mu kabi bwe kati n'otegeera lwaki kibi lwaki olina okukireka osobola okukireka naye omuntu yenna naawe wabanga totegedde bubi bwa kibi tasobola kukireka omuntu yenna watategeera lwaki alina okukuuma Sabbiiti naye olibanga oli mu maka agalina ekiragiro ekyokukuuma Sabbiiti nga kiringa nga tteeka mu maka erina okukuumibwa naye tolina kutegeera lwaki okukuuma Sabbiiti zijja kubeera nga burdens zoweetisse okubanga migugu tosobola teweetaaya na kwetaaya esooka esigale nga kivume abantu bangi bagikyawa kubanga emitima gyabwe n'obulamu bwabwe tebumakinga n'ebyo byegamba so kati ekyo tekijja kuleetera muntu kwagala Sabbiiti kubanga omutima gwe teguli si musanyufu nakugigoberera so muganda wange awuliza programu eno era agiraba tegeera lwaki okuuma Sabbiiti n'abakuuma Sunday akabono k'ensolo banaakafuna lwa bujeemu bwabwe Blue laws, Sunday blue laws
a national Sunday laws olaba ndowooza bino tuva overriding Sunday blue laws October nga 2022 universal Sunday national Sunday laws mpozi sabiti ejjanja kubako article ebintu ebimu byendagako byenabadde nako wefuyo kwasode kulanga mbiteka muno lwakadde nti ati kayinza tuma zaako ne Sunday sabiti ejjanja kubambisako byogera ku Sunday law nokuba update sisingako waneeno naye nga bitambula bigenda maaso tuzukuke alowooza nti bana ava mu Babuloni ne bibiina ebyononese biganye enkola za Katonda bagenda kukikola nga Sunday limaze kulangirirwa kijja kuba too late kubanga ino decisionary time okusalawo kuli mu kiseera kino senga Yerusalemu ekiseera ky'okuzikiriza bonabona balindira malegizi kujja abazikiriza okugiddukamu tekuliko yafuluma naye abadduka bifo nga bamaze okulaba ekyomuzizo kimaze okuyimirira tebasobola tebasigiriza ekyomuzizo si ye Sunday ndikiyimiridde Sunday okasenemala okulangira kijja kuba kiri too late eri abantu naye before nga tena kulangirwanga naye nga signs zirabika byobubonero obulagibwa ebintu bingi ebize bibeerawo byetulina okutunyako kutuzuukuke so tutamala kukozesa bintu ebyo tugenda kubanga twekanga kiri too late bwe kityo agamba the United States Supreme Court ruled that the Sunday laws are permissible and many states have still have them mpozi wa Sunday law kiri wonna kigenda maaso bachi exercisinga bakitwala maaso bakisanyukirako tulabanga ebyo byonna sibipya tulabanga bringing back the blue laws okukomya amateeka mbajjukiza bigambo bino June nga 17 2020 mbajjukiza nti blue laws zaliwo before mu biseera bya kwabaka Constantine oba Constantine mu bisatu 21 n'emyaka ejjajiddiringana tulabita bisatu 538 nerayiko okutirimbula abakristaayo mu myaka 1216 ne gitandika paka 1798 ne batirimbula abakristaayo wa paapa nga bwegasse wamu ne bakabaka abensi kyebuddamu okukola mu kiseera kino bwolaba bannaddiini abo nga beegasse wamu ne ba presidents n'abakulembeze b'amawanga baddamu ku shapinga kiki bashapinga n'omusajja ayitibwa Constantino ne basobola okulanga bawupulesinga abantu bakatonda okulanga bayisawo amateeka gaabwe ne batirimbula so kyobola nti church and state kasabi kwatagana ekkanisa ebeeyagala kukkiriza nsi okulanga etambuza maaso erisawo enkola zaayo okulanga ezinfuusinga okulanga bazisamu ekitiibwa ng'ensi kyobola nti wetwali tuyiga ku myaka Sunday gye zeebeerawo nga baagala ogiteekawo tulaba nga papa oli resigninga yatuuka n'agamba nti aba Christians balina okurecognizinga okulaba nga state erecognizinga all gundi religious gundi days holidays their church holidays kanisa za ecclesia emikolo gyabwe gyekwata and balina girecognizinga as a law nge kanisa ensinge ezirecognizinga as a law nenga za kanisa nenga nensi ezirecognizinga omuli Sunday omuli Ashwen zisimazi Christmas zigundu Friday nebirabyo nenga ekintu ekikulu biri byonna just kuleeterako kubuzaabuza nenga main point eri ku Sunday kubanga yibata esimbayo egendo fundikire byafaayo byonna nga Sitaani agulumiza amaanyi ge ne Mukama nga alaga amaanyi ge ekimu ku bibiri kigenda kubanga kiyimirira so mu kuyimirira kwabyo fe tuli bazanyi we just players tunoonyako side buli omu gyazanyirako omupiira guno abali ku side ya Setaani abeeremedde ku bantu abajemedde eddoboozi lya Katonda n'abo abawulize ekimu ku bibiri kyolina okubeera tusobola kubeera side bi tusobola kulamula Laodikiya inako na Katonda yawo ku nsonga ya Laodikiya maaso abantu bali proud of being Laodiceans basanyuka bakiyagaliramu nti we are Laodiceans for Laodikiya yes you are Laodikiya but Laodikiya is not God's church Laodikiya kanisa ya Sitaani si ya Katonda bw'obeera nga oli proud ndoga nti nze ndi mu Laodikiya which means you are a part of the devil's organization Mukama kanisa ye ebeera militant naye tebeera Laodikiya Mukama alina okubeera wakati mu Laodikiya Mukama tagibeera mutasobola kutereera mu Laodikiya Mukama ebyandikwa bitulaga bulungi ensonga eyo Laodikiya Mukama yakusesema si yakubanga Mukama agisigalako abanga asigala ali wamu nayo Laodikiya egenda kusesemebwa so Mukama bwatyo bwafaanana tusumule kusima blue laws tuze tuziraba overriding Sunday law blue laws tuziraba mpozi emyaka gye gisembedde giri waneno kumpi si wala nnyo national Sunday na a national law that will standardize the enforcement of Sunday blue laws all over America mulaba ndooza ebintu bineno so embeera egenda maaso bye bagezaako kulaba nga bayisawo benforcinga
bannaddiini kati nabo balina engeri gye bakukuŋŋanyizaamu amu basobole okulanga bafightinga olutalo lwabwe eno sayidi n'ensi nga neetambuza ebyayo kati naye ng'amaanyi gano gonna kiva olaba nti ebibiina bino bikwatagana n'obukulembeze obw'ensi okulaba nga buyambibwa mu maanyi gaabwe kubanga ekkanisa tesobola kuba na poliisi ekusiba kalina kukwatagana na gavumenti ez'ensi zisobole okuba nga zifuna poliisi esobole okukwata abo n'okubasiba bakanyiza enkola z'ekkanisa naye tumanyi ekkanisa maama wa bonna ekereziya yekozesa ebibiina ebirala byonna ebivudde ku nkola ez'amazima okulaba nga beegatta awamu okulaba nga batwala maaso agenda zaabwe ez'obuwakanyi ezasobola otandika pawulo mu kitabo ky'Abasalonike ekyokubiri essuula ey'okubiri ng'agamba ku kyama ky'obugyemu olwedde ekyali kitandise okukola mu kiseera ekyo n'alabula so nagane bigumikiza okutuusa we bali bikkulibwa abantu bano so okuli anifeeringa abantu bano eno okulaba nga babanifeeringa okulaba nga buli kimu ekibikiddwako nga gisipegi lukaga mukaga wagamba nti the interest of spiritualism the truth but rapid progress of the people power or will be animasked the truth but rapid progress of the people power or will be animasked so ebintu tulina okubyegendeza baganda bange aba programu eno tuzukuke the battle is between Jesus and the devil Christ and Satan the devil is using human agents era Setaani yayagala okwefuula katonda ku nsi kuno naye Setaani tasobola kikola nga ye kubanga jjukira okwefuula katonda kyamuganibwa mu ggulu wekyagala so alina kukozesa abantu kuba twamala tutegeera Setaani mulabe waffe n'emitego Mukama gyateeka wakati w'omuntu ne Setaani kati Setaani kyalina okukola alina kuyita mu bantu bannaffe mu bintu ebirala byonna birina okulaba nga ayisaawo enkola z'okulaba nga sitiru amaanyi ge gaddamu gayimirira gayagala okubanga naye asinzibwamu katonda awo wali olutalo lunene oba wali ne challenge so laba ekyo tulina okwetegereza ennyo n'okutunuulira nti kata kyajja Setaani nga yakozesa bantu 6 twamala okugibala omuwendo guno gutegeeza omusigiro omwana wa katonda twamala okulaba ebigambo bino biri mu Lulatini mu biwandiiko by'Ekereziya tusijja kubiddamu ku bakadde sikalina naye abaagala okugenda mugende munoonye ku YouTube channel yange yaffe ya ministry SWOP you give with the POGM USA gye mulaba okwo mujja kulabako ekyokuyiga ekiriko coronavirus and 666 and coronavirus kiri mu nnyukuta mukaaga ne coronavirus meaning yekisemba ekigambo meaning so mujegende mukebere mulabe embalirira y'omuwendo ogwo atasobodde ngamba njikusharingire ku WhatsApp nsingirindikiraka gundi nenjikusharingira link yayo nosobola okugisanga so yenkola gye mbagamba baganda bange nti okola kuno ogenda maaso niyo omwana tagenda kukola yekka wabula agenda kukola nga alina abamuyambako ebibiina by'amadiini ebyekiseera kineeno kyovala nti mu kitabo ekiyitibwa Christ Object Lesson page 17 agamba concerning Babylon bikwata ku Babylon the symbol of the apostate church ekkanisa yonna kasita ejema newakanya enkola za katonda efuuka Babylon upward look chabudatu gamba nti however high and sacred they are calling whatever their position may be God can no longer use those people others are then chosen to bear important responsibilities so 131 upward look watugamba so bwekyo kino ekkanisa ya katonda yalina ekkanisa ewulira ekigambo kya katonda but any apostate church is part of Babylon so Mukama batu watugamba baganda bangawuliriza kyabudagenda maaso n'agamba nti he says to his ministers of judgment ayogera eri abaweereza ab'emisango her sins have reached unto heaven ebibi ebituuse mu ggulu and God hath remembered her iniquities Mukama n'ajjukira obutali butuukivu bwe reward her even as she rewarded you agamba and double unto her double according to her works in the cup which she hath filled full to her double agambye nti Mukama agambye nti watumaze okulaba nti Babuloni kiri presentinga ekkanisa evudde ku mazima Mukama ategeeza abaweereza be eri ab'emisango gye n'agamba nti ebibi bya Babuloni bituuse mu ggulu amakulu Mukama najjukira n'okwonona kwa Babuloni egenda okufuuka Babuloni esooka nejja nekola mistakes ensobi naye nga Mukama akyagiwadde ekisa akyagibuulirira naye time netuuka ku climax nga tuze tulaba nga Catholic Church yasooka netandika okugwanga ekkanisa ekyali kanisa y'abatumi netandika okuseerera mpola ng'egenda eva ku musingi ne Pawulo nga bakyaliwo nga alaba ekyama ky'obujje mukyagala okutandika munda naye bamala okuva abasajja batumi bawummula bonna ekintu kyanyinyiita netandika n'okugjawo amazima gonna ne gaziikibwa
tuleka okutta abakristaayo. Buno disorder gye muyinza okulaba mu kiseera kino gye tulaba ey'amadiini okulaba nga basinza ku Sande, okukwata enfumo zonna ezitali mu Bayibuli, okusinza ebifaananyi byonna, byakula lwaki amacya bujeemu kiri Pawulo kyayogerako. The rise of the Catholic Church has made all these apostasy in organizations, in churches. So tulaba apostasy eno egenda mu maaso. Teri yokka eri powered by evangelical leaders and the agents of the devil. So tutunuya ku testimony for the church page yatano akutunda akukubiri agamba, there is but one church in the world, waliwo kanisa emu mu nsi, who are at the present time mu kiseera kino kye tulimu standing in the breach amayimidde mu kituli and making up the hedge, building up the old west places, and for any man to call the attention of the world and other churches to this church, denouncing her as Babylon, is to do a work in harmony with him who is the accuser of the brethren. Mu kiseera kino mukyala yawandika statement eno yagamba, mukazi watunga akyaliwo, yagamba nti ekkanisa, nti waliwo ekkanisa emu ku lukalalo lw'ensi ate nga ge mazima, Mukama waliwo ebibiina bibiri wansi w'enjuba, ekibiina eky'amazima n'ekibiina eky'obulimba. Ekibiina eky'amazima kiri kimu, ekibiina eky'obulimba bingi ebirina ebyobulimba. Naye agamba nti ekkanisa ya Katonda y'amazima nti eziba kituli, eyimiridde mu kituli kye bakuba ky'etteeka lya Katonda, egulumiza Mukama, si kwogera bwogezi ku tteeka naye nga n'ebikolwa byayo mu kubanga ebuulira eraga ekyo nti eno esabbiiti ya Katonda y'amazima erina okukuumibwa, nga n'abakulembeze baayo nabo kyakulabirako. So si sabbiiti kutuuka ku joininga hands na bakafiiri kugenda ku mikolo gyabwe okulaba nga sime basabira sime bikiku, mikolo gisima gya kusaba nako olabi Katonda kigwe bukowoola wa Baali ne bakabona n'eriyanga bakowoola Katonda kyoyo. So eyo si ekkanisa ya Mukama gyayogerako, ekkanisa ejoininze hands n'obukafiiri. Mukama agamba mukyali musalabe ekkanisa yali nga ekyayimiridde ku watu oyogera Mukama ng'ekyawakanya ekikyamu, ng'ekiwakanya nga eddoboozi liwanikibwa okuwakanya obulimba, kyavudde agamba nti ekkanisa eyo tesobola kuyitibwa Babuloni. Nabagambyeko ebigambo bino baganda ngaweza programu eno abagiraba nti waliwo ebibiina bibiri wansi w'enjuba, waliwo mpozi n'abagambye nti the Seventh-day Adventist Church erimu ebibiina bibiri. The church, Adventist Church which is a part of Laodicean Church, and the Adventist Church which is not part of Laodiceans. Byawulwa. Laodikia si kanisa ya Katonda. Kyova Mukama agamba I cancel thee, nkuweera amagezi ogw'ejjendeza bwe yalongosebwa mu muliro. Mukama agaba amagezi once that organization of that church yalibaddewo ku kituufu kitegeeza n'eseerera. Mu kuseerera Mukama efuuka Laodikia, God's presence evaamu. Naye Mukama agamba I cancel thee, nkuweera amagezi ogw'ejjendeza bwe yalongosebwa mu muliro. Okukyuka kuno okudda eri Katonda ge magezi ago singa omuntu agatwala n'agakozesa, naye okugana amagezi ago bwe bujeemu. Kyobera nti time ng'etuuse ng'ekibiina nga amazima gagaaniddwa, abantu Mukama bamaze okwegayira ebbanga eddene. Mu Gisi page 6 Bible egamba, in amazement they hear the testimony that Babylon is the church. Mu kusamaalira ne bawulira obujulirwa nti ekkanisa ye Babuloni ye kkanisa. Twabaza okulaba nti wali apostate church Babylon is represented as a apostate church. Kanisa Babylon kiyitibwa ekkanisa ewakanyiza evudde ku mazima ga Katonda, ewakanya Katonda ye Babylon, Bible gyeyogerako. Apostate ekkanisa ejemye efuka Babylon. So wano Bible egamba, omwebundabbi agamba nti mu kusamaalirira abantu bajja kuwulira obujulirwa nti Babylon ye kkanisa, fallen because of her errors and sins, nti egudde olw'ensobi zaayo n'ebibi byayo, because of her rejection of the truth sent to her from heaven, tinokubanga eganya amazima agagiwolezebwa okuva mu ggulu. As the people go to their former teachers with the eager inquiry, nti nga abantu bagenda eri ababulizi baabwe nga bababuuza, are these things so? Bintu bino biddala bituufu? Babylon is the church. Uli abagamba the ministers present fables, abasumba bagenda kubanga baddamu nfumo, prophesy smooth things, nga bagamba ebintu ebiweweevu, baba balagula ebintu ebiweweevu, baba babuulira obunabbi obuweweevu, to soothe their fears, okukakanya okutya kwabwe, and quit the apparent conscience, n'okubanga bakakanya okuzuuka kwabwe okw'obwongo okubanga tibazuukuse. But since the many refuse to be satisfied with the mere authority of many and demand a plain, thus says the Lord. Naye abantu bangi bagenda kukkiriza bulimba buno, bagenda kuva bagambe nti no, twagala bwatyo bwayogera Mukama. The prime minister, like the Pharisees,
of old nti abafalisayo ng'abedda abasumba bagenda kukola ng'abafalisayo filled with anger as their authority is questioned bagenda kujjula obusungu okubanga bababuuza ebibuuzo bino agamba we will denounce the message as of Satan and stir up the sin-loving multitudes to revile and persecute those who proclaim it. Bagenda kulaba nga badenouncinga message eno ng'eya Setaani obatuuke n'okugamba nti abo bagibuulira ba Setaani babi mubagolokokereko mubagobe era agamba kigenda okuddako persecute nga abagibuulira kino tutandise okukiraba nno obubaka buno nga bubuulirwa omuntu natuuka n'okugamba nti n'abantu banne mubeere abantu abakulu abalaba pulogulaamu eno omuntu natuuka ku level n'atandika obuuza musumba ma pulogulaamu eyo ntuule ndabe wamwe oyo musajja mutuufu nze ntuule mpuulirize byagamba abantu bafunye ebifaananyi mu nsi muno omuntu ali awo nga tosobola kudisaninga whether this message is true or false nga bwatu oyogera mukama nga tosobola kugidisaninga with your understanding ng'oyambiddwako Katonda noba ng'osuubira okulaba nga herepo ogijja mu musumba okulaba nga kuyamba okulaba ng'otegeera amazima ga Katonda kyakusalirwa kinene nnyo embeera gye tulimu ya kiseera kifundikira abantu bangi tebabuulira obubaka buno naye nabo chance gye badde bafunye okuba nga bobuulira abantu abasinga baagala kufuna authority kuva eri basumba babakkiriza okuwuliriza obubaka buno babagambe nti kali muwulire kali temuwulira so ekyo kigenda maaso mu bantu mu kiseera kino eno babuuza wamma ŋŋende ntuule wamma kati nteekeko TV naye bwatuuka okulaba bakayanja ne bano abafeere bakayanja abasiyazi n'abalala bonna bannabbi ab'obulimba nga batandise okubuulira ku obulimba bwabwe ku zi TV ng'atyuninga tamala nakwebuuza ku mubuulizi ku musumba we bw'alaba enjiri ey'obulimba teyeebuuza bw'anayinza okuteekako ebintu ebitasaana ku TV okulaba ng'anayinza okulaba tamala kwebuuza naye enjiri y'amazima mbunzi wamandabe wojja nti buli kyalaba ku TV amala kwebuuza ku muntu nti ntuule ndabe so abantu basinga bagenda kuzikira naye sikubanga bandizikiridde naye kubanga obwongo bwabwe tebaagala kutegeera mazima ate abantu bebuuzaako be bakyawa amazima kubanga lwaki bagakyawa nti kubanga ebyo bakola bigawakanya so tebali lwedde kugamba omuntu nti tuulo olabe nti bakkiriza amazima gagoberere kubanga bwamuwaga head bigenda ku exposing enkola ze so buno bulamu nakufa life and death issue ayagala okuzuukuka ajja kuzuuka tayagala kuzuukuka tewali kyakukola naye Mukama Katonda ye asigala atwegayirira atuweera amagezi tuzuukuke tugule zaabu erongosebwa mu muliro tusijje eri Katonda tukyawe ekibi tuve ku bantu n'ebikolwa byabwe n'okugoberera enkola ez'abantu tugoberere enkola za Katonda tayimu etuuse era nga ekiseera kisemberedde ddala era nga embeera ennyinyiitidde abantu ba Katonda abeesigwa batagenda kuddamu kufuna amakanisa gakuŋŋaaniramu ekyo nkibabuulira muligamba nti yayogera ekiseera kituuse abantu ba Katonda batagenda kuddamu kufuna bibiina makanisa bakuŋŋaanira lwaki measures zigenda okujja zifuge okusinza okuŋŋaana zigenda kuba ziri mitinga eddembe ly'abantu ba Katonda okusinza ekigenda okuba nga kiri beta buli muntu wa Katonda omwesigwa okusigala ewakaawe asinze nga Mukama bw'ayagala abantu abasuubira okuba nga bagenda kuyita mu basuuba bayamba okulaba nga babawa amagezi okuby'okusinza bali abasajja bali lwedde okugatta emikono gyabwe n'ensikwa nga byatandika dda so time etuuse abantu ba Katonda abeesigwa bwe bagenda okuba nga bagenda kuyimirira bokka batandike okuba nga bakkiriza bokka ekigambo kya Mukama nga bwe kigamba ate kyatunya musumba gundi nga weetaaga kubeera waka osobola okusinza Mukama nga bw'ayagala nga bino byokuŋŋaana musimi kuŋŋaana kanisa eva kuno paka kuli ebyo nga bikyalina makulu era kati ate bikyalina makulu kubanga ekkanisa ezo kirunnyo osanga ekkanisa ejjuze enkuyanja y'abantu nga mulimu omwoyo wa Katonda kubanga mubamu disipule kweraga yayambadde atya yazza atya endabika yatya nyabadde koze luviri ki olunaasikiriza abalala oli ansinzeeko enkyakanje n'akagoye akasinga akake so disipule nakweraga mamire bibiina ebyo ebijjuza abantu makanisa gajjuza abantu enkuyanja kivandi kati buli muntu kyasinga okukola kulaba nga azimba ekkanisa eva kuno paka eri esuuza abantu 200 bantu 600 bantu 1,000 nalaba nti yazimba ekkanisa naye nga Mukama temuli mwoyo wa Katonda principles ez'amazima bazivaako era ekiddako kwe kugulumiza abantu okusinga okugulumiza Katonda so enkola ezo abantu ze batambulirako Mukama zakyawa agamba maso n'agamba Second Messages book 2 page 6 God is leading out a people Mukama akulembera abantu he has a chosen people ina abantu abalonde a church on the earth kanisa ku nsi Mukama agirina whom he has made the depositaries of his law Mukama bawadde okubeera nga batereseza etteeka lye balibuulira mu nsi he has committed
to them sacred trust abawadde obubaka obuvunanyizibwa obutukuvu and eternal truth to be given to the world n'obubaka obutaggwawo okubuulira eri ensi. He would reprove and correct them, ajja kubanenya n'okubagolola. Wulira statement eneddako. The message to Rhodesians, obubaka eri Laodikia, is applicable to the Seventh Adventists, bukugenda eri Seventh Adventists who have had great light, abafunye omusana omunene ogw'amaanyi, and have not walked in the light, ne batatambulira mu musana ogwo. Ono epaati esooka ya Laodikia. Rhodesian message is applicable to Seventh Adventists. Bira byerabire kubanga biri off byava ku mulamwa. Tuli ku kanisa gye tuyinza okugamba nti ebadde eyimidde ku musana wa Katonda, ku bibiina ebiyimidde abasitula musana gwa Katonda. Agamba nti the message of the Rhodesians, message ya Laodikia, is applicable to Seventh Adventists. Eri ku ba Adventist abafunye omusana omungi ennyo ne bagana okugutambuliramu. Mukama kyayaga leyo Laodikia message gye kweri applicable kwesonga abantu abadde mu musana nga bagufunye bagutegedde ne bagana okugutambuliramu ne bagwiginowalinga. Bingi nnyo tinzo tunula kati ebyeganira ignored reform message okudda obujja mu byobulamu, ebintu bingi esinza kutegeera order of the church, enteekateeka y'omulimu gwa Katonda efiiriddwako n'ebeera bingi nnyo esinza kudda mu kiseera kino. Naye Mukama agamba nti that is the SDA ebiri ku nkola bwe Abadventist abali ku nkola bwe Adventists abayiginoliza omusana gwa Katonda abo Mukama bagamba nti ne bagana okutambulira mu Laodikia, be bali mu Laodikia era gwiginowalinga. Laodikia yeyo SDA yo kuli Mukama jogerako bwati pozi Laodikia page 1898 tulabanga yawandika n'agamba mu kyalo nti the church is in the Rhodesian state. Ekanisa mu mbeera ya Laodikia, the presence of God is not in Hamidist. Laodikia ena kasitebeera mu Katonda kasa ekibiina kyonna kasa kibeera mu mbeera ya Laodikia, kirimu ensi n'obukristaayo, kirimu enkola za Setaani n'enkola za Katonda, kimikisinga enkola Mukama ze yakyawa ne Mukama zayagala. That is a Rhodesian church or Rhodesian organization or Rhodesian group. So Mukama agamba that is the church which has the truth of God and has failed to walk in that message or those truths. Kwa Mukama akasa kuwa musana ba aku expecting gutambula muna gubulira balala. So obenga doku practicing, you are in a Rhodesian state. So Mukama mu church yavaga mu 1898 ngalaga ekkanisa embeera gye yali mu kiseera ekyo ng'alaba decline mu by'omwoyo n'asitula eddoboozi okulibyukenga. That's why baatukana time namusindiikiriza amutwala mu Australia namugobaganyiseeyo kubanga yali ali mu kunenya obukulembeze nga bufudde ku mulamwa. Kyavuddaga nti n'afulumya statement n'agamba the church is in a Rhodesian state, the presence of God is not in Hamidist. Ekanisa ya Mukama kasebeera mu Laodikia, Mukama tabeera wakati mu yo, so mabali yali bali proud nti eno Laodikia Mukama, yes, you are in a Rhodesian church, so just know that God's presence is not in that organization. Why? Because they are fighting against the truth of God. They are in apostasy. The leaders, not the members of the church. Members also okubeeranga balina weaknesses, ekyo kimanyikiddwa kubanga tusobola kutereeza buli muntu. The church is militant, abantu abali militant, ekanisa ng'ekyalwana. That is totally perfect. But the order of things, kasabeera nga biri mu Babylonian order, kitegeeza nti that is not the church of God. Era tulabira ku byokungulu nti ekibiina kikasa kiva ku nkola ez'amazima, kasa kiva ku nkola za Katonda. Bino bintu lwaki mbyogedde? Nawulidde abantu abulisitora message nga badefendinga nti eno ekanisa ya Mukama ekanisa ye ekwata ekigambo kya Katonda. Upward look page 131 gye nabagambyeko. God has a church, is not the great cathedral, neither the various denominations. Nebe bantu abali ku kigambo kya Katonda. We are two or three are gathered together in my name, there I am in the midst of them. Mukama bwatu batugamba nti kasaba kungana biro basatu mu linnya lyange. So tulaba Laodikia ekigenda okudda ku Laodikia is to spew, kugisesema. Mukama wa kugiwandula. Laodikia teina hope unless they reform and revive. But sadly enough, it is a perpetual backsliding. Nga nteekateeka okufundikira ekyokuyiga kino kubanga obudde buweddeyo.
wano wetulabira udeki eyoku SDA eyoku Seventh Adventist agamba it is those who have made great profession but have not kept in step with their leader that will be spewed out of his mouth unless they repent. Amukama bamaze abaganya okutabaganamu n'omukulembeze waabwe amukama bagenda okuwandula. The message is to pronounce the Seventh Adventist. Tujjuke ekiseera kino mbajjukizaamu tulaba ebiina bibiri Adventist abagaana amazima ga Katonda n'abagatambulirako kati abagatambulirako nga bali militant naye nga bali ku nkola ya Katonda. Mukama agamba that church cannot become Babylon, and God's church has been and to denounce that church as Babylon, it is a sin. It is not God's message, the true church of God, but the church which has departed from the truth, from the foundation, the group of people, not the church but the group of people, and yes, continue to claim the name of Adventism. That is the message, the words of John in Revelation chapter 3 verse 9 are applicable to those people who say they are Jews but they do lie. Nenga balimba awo wali challenge baganda nga baluliza program ena bagiraba. So waliwo ebibiina bibiri tutunulira mu Advent. Abantu baganye enkola za kuno kama agenda basesema abakola enkola ez'ensi ezitaliza ku bwatu bwegera Mukama abegasi n'emikago n'ensi abasembeza ensi okusinga osembeza Katonda. Mukama agamba ekkubo limu lya kubawandula. Katuve ku screen tusobole okukomawo olw'okufundikira ebigambo bino mbasiibule baganda bange kubanga kadde kaweddeyo naye baganda bwe kyembagamba kye kino obuseera kye tulimu obudde bwe tulimu obudde bwe busembayo. Mukama Katonda atwegayirira tusobole okubanga tudda ku kkubo ery'amazima tutambulire mu bigere bye nga bw'ayagala. Enkola zonna ezitali ku kigambo kya Katonda tuzeewale. Tetugenda Mukama agenda kulokola bibiina by'abantu, agenda kulokola abantu ssekinnoomu. So obulamu n'okufa biteekeddwa mu maaso go onoolondako ki. So Mukama atuwa omukisa. Tugenda kwa tusinkana ku Tuesday ku makya ne programu yaffe eya bulijjo ey'obunabbi bannabbi abobulimba n'ebire biringa ebyo. Omukisa guno gutufuna okulaba nga twogerako eri bajja kimemba kuba bakuŋŋaanye ate ennaku ziri endala tusobola okwogera n'abantu abalala kubanga babeera basobola okufuna nabo omukisa okuŋŋaana ne balaba. So mbasaba baganda bange musobole okufuna flash mufune obubaka buno baganda bange mujja kunkulirako nga sabbiiti ewedde kutongolera okubulaba bwe tukwasaganya enteekateeka eno. Nsaba Katonda atukulembere ffenna. Olunaku olwaleero nja kukomekkerezaawo kubanga kadde kaweddeyo naye nsaba Katonda basobola okuwagira omulimu guno mujja guwagira naye tusobola okwogera ku WhatsApp. Musobola okumpa message ku WhatsApp ne twongera tunyumyamu ku bigambo ebimu eby'enjawulo ne ku YouTube okudownloadinga information eyo abagyetaaga. Mukama bawo omukisa. Saba Mukama bakuume mubeere bulungi. Nsigadde Kingi Paulo, Sword of Ministry. Mweraba.